بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله معز من أطاه ومضل من عصى وخالف أمره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أما تندوغا الله سبحانه وتعالى تمويبزا إن تكرا وربي ينجربي يترفو الله بيزينغا تغابيرا بينجي الله بياتوادي تسابي الله سبحانه وتعالى أبي تكوميري إِلَا تُسَبِي اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَنْ يَحْفَظَنَا عَلَى الْإِسْلَامِ قَائِمِينَ عَتْكُومِ لِكُمْ السِّلَامُ وَكْتُوسِ زَدَّلَ اللَّهُ لِتُقَيْنُ مُسِّنْ كَنَا غَتُلِبَ السِّلَامُ جَالِي مُدْوَزَ النَّبِي مُحَمَّدٍ صلى الله عليه وسلم زَيَسَبَانْغَ اللَّهُ Urumu kumire biengere biitirivu. Kuwanga mbiengera mulimu biora bako ne biota laba. Neimu biengera biteke duo kururunka ninyo bire mutuge indako chechengere chubusiramu. Gwechiba chigenze ko. Aba salidwe dunia atena akhira. Na innabi ya saba angedua na aganti Allahumma inni a'undhu bika min zawali ni'matika. Ay Allah nkusaba. Unki ingirize. Okubera ange biengira bionga birira tebingenda ko. Katibuli chengira choma nyinti Allah kuwadde mudunia muno. Ngeiro chirina. Sabanga nyo Allah subhanahu wa ta'ala chiremo kubera nga chigenda ko. Bakubirizo kutia Allah subhanahu wa ta'ala. Okuda enyo no kweli indanche sawa yonatu situla. Okufate kujia kumala kulinda kuruwala ko. Sawa yonatu musinka na Allah subhanahu wa ta'ala. Nae wataku yawman turujauna fihi ila Allah. Buliumati olu naku luwage ndo kudizibwa ili Allah. Nae inga to kudizibwa kwa ili Allah siku dayobuzi. Tigundi aliawe yeba se awumude. Mukabuli teriku umra. Era mukabuli teriku yeba ka hayatun barzakhiya. Obulamu obo sibwa atulo. Mulimu ebyengera, mulimu n'ebibonerezo. Naye tusabenga Allah subhanahu wa ta'ala atugabirire, atuwe okukolerera, atuwe enkomerere nungi. Bireme koma bukomi mbigambo, wabule enkomerere nungi gikolerere. من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن بلينناكل ميرمو ميرونج مبسجا نابتشالا نغمكيري زدالا الله يمسو بزا اوكموا حياه طيبه وبرمو برونج نمسو بزي شوكو بري اوكموسى سلامو امبيرا انني كيوم القيامه Empera ya yawmul qiyama ya kubera nga Allah kuyingiza jana. Nuru insonge yobanyi nazabalunji nebaganda bangabalunji. Wattaku yawman turujauna fihi lallah. Tuchulu naku finnalu tugendo kudiri Allah. Tuliku msomo gwafe. Ebikemo ebye dunia. Edunia nujimula ba ejudemwe bikemo ebiyitirivu.
buli lunaku olukya ebyeyongera okweyoleka eri edduniya eno nga bitwolekera nga ffe abantu. Naye nga sinnabagenda ku musomo ogwo, ntuusa amawulire ag'essanyu eri ummatul islamiya, eri umma yonna ey'obusiraamu, okwozaayoza eri baganda baffe abatalibaan abafunye obuwanguzi mu kuwangula Afghanistan. Tubayozaayoza olw'okutuuka ku buwanguzi obwo. Tubasabira Allah subhanahu wa ta'ala bakwatireko, babere nga bayimirizaawo bendera ey'obusiraamu mu nsi omwo mwe bali. Ekyo nno kyengera kinene eri ummatul islamiya, eri umma yonna ey'obusiraamu generale, okutwalira awamu mu nsi yonna. Omuntu abadde atunuulira olutalo olwo lubadde mu kulwanyisa busiraamu, era nga Abamerika abakaafu ne banywanyi baayo bateekamu amaanyi manene. Bwe baba nga Abatalibaani alhamdulillah batuuse ku buwanguzi obwo, tubasabira Allah subhanahu wa ta'ala ayuthabbitahum, abirenga Allah subhanahu wa ta'ala abanyweza, wa ayuqimu raayata alislam, era babeerenga bayimirizaawo bendera ey'obusiraamu fi hadhihi ddawula mu nsi eyo. Allah bakwatireko babeerenga balamuza ashari'atu alislamiya. Ekyo nga nkimaze, mu kirala ekyokubiri ekiri mu wiiki eno lwe lunaku lwa Ashura olujja okubeerawo biidhinillah ku lunaku olwokuna mu wiiki eno yennyini gye tulimu. Abantu bazze bali confused n'olunaku olwo, naye ng'ekibasumbuwa kintu kiri eki? Kalenda. Mukimanyi bulungi nti ibaada zaffe ze tukola mu busiraamu, kakube kusiiba Ramadan, kuyingira kwa Idi, kubeerawo biru'yatil hilal, na mbonekerera ya mwezi. Kati abatunuulira kalenda nga gye batunuulidde gye babala, babadde babalanga Ashura ya kubeerawo lwakusatu, ne batafaayo ku nsonga ennene ey'okuboneka kw'omwezi ogwaboneka. Kale abatunuulira emboneka y'omwezi Ashura biidhinillah, tuli mwezi ogwa Muharram. Nabi sallallahu alayhi wa sallam nga yogerako naga nti afdalu siyamu ba'da Ramadan, okusiiba okusinga obulungi oluvannyuma lw'omwezi ogwa Ramadan, shahrullahi almuharram, kwe kusiiba omwezi gwa Allah oguyitibwa Muharram, mwe muli olunaku luno lwa Ashura. Ebyafaayo by'olunaku lwa Ashura mubimanyi bulungi, lwe lunaku olw'ekkumi mu mwezi guno ogwa Muharram. Allah lwe yawunya n'ataasa nabbi Musa ku Falaawo, era nabbi bwe yajja e Madiina yasanga Abayudaaya nga yuadhimunahu, nga balugulumiza era nga balusiiba. Nabbi kyavaaga nti in ishtu la asuumanna ttaasa, Allah bw'anaaba ampadde n'ampangaaza nja kusiibirangako olw'omwenda, limukhalafati lyahudi, ng'akikola ekyo okwawukanako ku Bayahudi. Amakulu asiibe olw'omwenda, sibe n'olw'ekkumi. Naye Allah teyamusobozesa kuwangaala mwaka gwali guddako, Allah n'amutwala. N'olw'ensonga eyo kiri mu sunna kusiiba olunaku olwa Ashura, okulusiibirako olunaku olulusooka oba okulusiibirako olunaku oluli emabega. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza okubeera nga tusiiba olunaku olwa Ashura olw'okwenyagira empeera eziri mu ibaada efaanaganako etyo, kubanga obulungi bw'okusiiba bwajja mu hadisi empitirivu, man saama yawman fi sabiilillah, omuntu okusiiba olunaku lwokka mu kkubo lya Allah, ba'ada Allahu wajihahu, Allah agenda kusembeza wala n'ekyenyi ky'okuyingira omuliro 70 khalifa,
ebye ya lusanvu bye myaka lusanvu ngatulabe ku jahannam nimpira nibirala ibirungi ebiri mukusiba nakweza sunna bitirivu baganda bange twenyagire empere ezo buli kirungi tuberenga tuchikola eyo nga mvuddeyo tuli kubikemo ebiri mu dunia baganda bange abyekitiibwa teri atalaba kigenda maaso mu nsi teri atalaba bikemo webyeyoleka buli kiseera ebimu nga bitutwalira eddiini yaffe ebimu bijja abantu mu busiraamu bantu ne bava mu busiraamu olw'ebikemo ebyeyolese mu duniya ebiyitirivu kyava nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba abamu ku basahaba bayitibwa Shaddad ibn Aws n'amulagira okubeeranga tusomanga edduwa eno n'amugamba nti ya Shaddad idha kanaza nnaasu dhahaba walfidda abantu boobalabanga nga bali mu kuŋŋaanya bya dduniya emitima gyabwe giri ku ssente musomenga ebigambo bino muriwaayo endala nabbi yayigiriza okusoma edduwa eno fittashahud nga tuli mu tahiyatu yedduwa egamba nti allahumma inni as'aluka athabata fil amri wal azimata ala rushud wa as'aluka shukru ni'matik wa husn ibadatik wa as'aluka lisanan sadiqa wa qalban salima wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub edweyo tuberenga tujikwata tuberenga tujisoma na ddala mu kiseera kino kyetulimu ekirimu ebigezo ekirimu ebikemo ebiyitirivu njiddamu ega nti allahumma inni as'aluka athabata fil amri wal azimata ala rushud wa as'aluka shukru ni'matik wa husna ibadatik wa as'aluka lisanan sadiqa wa qalban salima wa as'aluka min khayri ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub dwe yajira muhadith ya Shaddad ibn Aws nga Sheikh Nasruddin Albani alayhi rahmatullah sahahahu fi silsilati as-sahiha nga elimu at-Tabarani fi mu'jamihi al-kabir mukitabo ekyo n'ebitabo ebirala ojja gisangamu edduwa eyo nkulu nnyo naddala mu kiseera kino kye tulimu ekiseera ekirimu okugezesebwa n'ebigezo ebiyitirivu baganda bange ab'ebitiibwa ebigezo mu dduniya bingi abamu basinga kumanya nti ebigezo bya bwavu naye ebigezo ebiri mu dduniya obuyitirivu bwabyo bingi buli kiseera byeyoleka naye nga tuli mu mulembe ogw'ebigezo lwaki tuli mu kiseera eky'ebigezo sookera ddala akhiru zaman gwe mulembe ogw'enkomerero nabbi sallallahu alaihi wasallam yalaga ebintu ebigenda okubeerawo fi akhiri zaman mulembe ogw'enkomerero n'atubuulira buli kintu kyonna ekijja okubaawo bye mulaba bye muwulira ne bye muzze nga mulaba ate buli generation evaawo eddawo yakunu ashad ebeera nzibu nnyo kweri eyaliwo ekyasa kino kye tulimu emyaka gino ekikumi abalikimalako ne babeerawo ne bafundikira ekikumi abaliddawo abaana baffe embeera egenda kubeera ng'eri waasi naye tuli mu mulembe akhiru zaman kathura fihi aljahal obutamanya bweyolese nnyo
mubantu wakalla fihi ilm okumanya ne kukendeera mu bantu fakanaza fihi nnas abantu ne babeeranga emitima gyabwe batunuulidde wawe bajja ssente tebafuddeyo kutunuulira amin halal am haram sente bazijja mu halal oba bazijja mu haram nabbi waffe muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu riwaaya erimu abi dawuda nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti yatakarabu zaman mugenda kubeera mu mulembe ebiseera bisembereggane ebiseera bifunde mulaba olwaleero omwezi gwafuukanga wiiki mulaba olwaleero olunaku lwagala kwenkana ssaawa tokyasobola kukolera mu mirimu esatu n'ogigusa ebiseera byafunda mulaba omwaka engeri gye guddukamu supidi yatakarabu zaman ebiseera bigenda kusemberagana bifunde mulaba jjo wano tubadde tuyingira omwaka guno gwe tulimu 2021 olwaleero tugenda kuyingira mu Septemba tugenda tubuzaayo katono okumalako omwaka allah baali bamazisizza ne bagumalako naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti yatakarabu zaman ebiseera bigenda kufunda mulaba olwaleero ebiseera byafunda wayankusu lilmu yiri mwekendere mu bantu abantu balabanga abantu ababasomesa nti baseeka bangi naye yankusu lilmu irimu ddala yakendeera kiyinza okuba nabbi sallallahu alaihi wasallama kyeyali ategeeza nti wayankusu lilmu irimu ejja kukendeera irimu eve ku mitima gy'abantu esigale ku mimwa ilmu ahlu nifaq irimu yabannanfusi nga irimu abantu gye basomesa teva ku mitima eri ku mimwa olwaleero kyekiri mu nsi batono nnyo abasomesa irimu ng'eviira ddala ku mitima irimu y'abantu eri ku mimwa amakulu bebemulaba nga boogera ebyo bye batakola naye nga mu kwogera basobola obyogera wayankusu lilmu irimu ejja kukendeera mu bantu ebeerenga etukenderako watadhharu lfitan ebikemo byeyoleke bibeere bingi wayulka shuh abantu bajjule omululu okululunkanira edduniya okubatwala okubamalawo olwaleero baganda bange abasiraamu olwaleero bye tulaba mu hadisi endala eriri mu bukhaari hadisi ya abi hurayira radiallahu anhu yagamba owekitiibwa nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama nti la takuumu ssaa qiyama terituuka kuyimirirawo hatta yukbada lilmu tuusa nga irimu evuddewo irimu evaawo etya biqabdi lulama n'okufa kw'abamanyi abalungi abagunduyudivu mu ddiini bavaawo allah n'abatwala n'abajjawo mu nsi hadisi endala nabbi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya amr bunu lcas yagamba kaifa bikum wa bizaman mulibeera mutyammwe mu mulembe yugharbalu fihi nnaasu gharbala ng'abalongoofu bagenda bannaddiini ddala nga bagenda watabuka huthalatu min annaasi wasigalewo ebirerya by'abantu mulibeera mutya mu mulembe ogwo kaakati irimu nabbi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya abi hurayira kyava yatulaga n'atugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la takuumu saa qiyama terituuka kiyama tejja kuyimirirawo hatta yukbada lilmu irimu ejja kuvaawo nga allah ajjawo bamanyi mulaba bamanyi bagenze bafa mu nsi ez'enjawulo abanyi abakuukutivu abasajja abanene mu irimu
abalina ddala irimu evira ddala ku mitima. Nabi sallallahu alaihi wasallam aga nti watakthuru zalazil, musisi munsi ajja kuyitirira. Ebyo nabikemu mulaba musisa ayita munsi simena ayita nayita muhayiti natwala abantu bantu bonna ne bafa. Si musisa ayita ebuyindi abantu ne bafa. Mulaba ensozi engeri gye zikwatamu omuliro ne zibutukira abantu. Musisina ayita mu nnyanja ezimuyita tsunami. Watakthuru zalazil, musisa ajja kuyitirira. N'ebyo nabyo nakutwala abantu kufa. Nabi sallallahu alaihi wasallam agamba wayatakarabu zaman, ebiseera bigenda kusemberagana, biseera nga biri kumu. Olwaleero abantu abali mu nsi z'Abawalabu basobola okujulira kino. Mulabe abantu engeri gye basaalamu essola kumukumu. Oba waakamala dhuhuri wayitawo akaseera katono nga asuli eyingidde. Olwaleero wano Uganda mutunulire obudde engeri gye bwafundamu. Buba bwakakya ku budde buzibye. Kakati ebiseera bigenda kusemberagana. Wayankusu ilmu, irimu ekendeere mu bantu. Watadhharul fitan, fitanu ebikemo byeyoleke mu bantu. Nabbi naga nti wayakthuru lharaj, okufa kuyitirire. Olwaleero ki kye mutalaba? Abantu bafa, abantu babatta, bantu battibwa mu mitendere egy'enjawulo. Abakutta ebijambiya, abakuba bannaabwe ennyondo, abasuula abakyala ku makubo. Wayakthuru lharaj, abantu bagenda kuyitirira okufa ng'abakulembeze batta abantu, nga tebakyalina munansisi. Mulaba abantu abamu olwaleero musobola okulaba ekyokulabirako ekitono ekifa mu Palestine. Abantu ne babuusa ennyonyi Abayisirayiri ne bajja ne bakuba abantu ne basaanyaawo ekyalo kiramba nga babasasirira masasi, ne babasuulako zibbomu naye nga bebasuulako bbomu bakutte mayinja. Wayakthuru lharaj, okutta abantu kujja kuyitirira. Genda mu nsi ez'enjawulo, teri kufa we kutali. Bantu batta abantu, abakulembeze batta abantu, abantu batta bannaabwe. Mulaba olwaleero ebiri emisango egiri mu makooti, kuttiŋŋana, abamu battiŋŋana lw'amataka, abamu battiŋŋana olw'ebyenfuna, abamu battiŋŋana olw'effamire, ebyobusika. Wayakthuru lharaj, mulaba emirambo, amasasi ogakuba mu bantu, kitta bantu. Olwaleero nga n'emisango egimu gikyali mu kkooti, bakyabanja gavumenti ez'enjawulo nga babasaba lipooti lwaki abantu battibwa bwe batyo. Ebyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabiraga. Okufa kujja kuyitirira mu bantu. Wayakthur alharaj bimaana alqatil. Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu riwaya endala bambuuza nti wama alharaj, naaga nti alqatil, alqatil okutta. Kiki mutala baganda banga basiraamu? Olwaleero byemulaba ebiri mu nsi, abantu engeri gye battamu abantu, abakulembeze engeri gye battamu abantu, abantu engeri gye batulugunyaamu abantu, abantu engeri gye batuusaamu bannaabwe ku bisago ebiyitirivu. Hadisi endala ya Abi Hurayra, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba sinifani min ahli nnar, abantu baabika bibiri ba muliro, naye lam arahuma, abantu abo emiteeka ebiri Nabbi teyagiraba. Naye yagiranga ku mirembe gyaffe gino egijjuddemu ebikemo. Omuteeka ogusooka Nabbi yagamba nti nisaun kasiyatin ariyat, be bakyala omulembe gujja kutuuka omulembe ogw'ebikemo, ng'abakyala bambadde naye nga ariyat bali bukunya. Kiki mutala olwaleero ekiri mu nsi? Bakyala bambala ne bateekako obuwero bwabwe, ne bateekako ze bayita engoye, naye nga bali bukunya.
Nisaun kasiat ariat. Bamba deneye nga bali bukunya. Kulwari bimulaba munsi. Bachala bali oku social media, bali ku TV. Batambula mbibuga ebyenjawulo, gende Dubai. Genda mu Hong Kong, genda mu America. Genda mu China. Jawane wafolwalire Kampala olabe baana bawala. Ayambala bwati n'olaba n'ennika munda. N'olaba amabeere ge. Genda ku biche ezimbife ebisanyukirwamu ebyenjawulo olaba abantu bwe bambadde abakyala. Mutunulira abasoma amawulire ku TV ez'enjawulo. Nisaun kasiat ariat. Basuubira nti bambadde naye nga bali bukunya. Totally bali bukunya. Kyala ayambala olugoye lutangaavu, tataddemu afupeti, n'owateekamu buteesi nnika y'empale ye n'atambula. N'omulabira ddala ebitundu bye ebyensonyi. Ogwo muteeko nabbi yagwogera. Mulaba ebikemu ebyetwolekedde mu dunia. Nga tonnaba kutunuulira bakyala na kwesooza na kunyeenya mutwe. Gwe kennyini tunuulira awakaawo. Bawalaba abaliwo. Bannyoka abali awaka. Mukyala wo ye kennyini mutunuulire. Nga tonnaba kunyeenya mutwe. Kw'ebyo ebiri mu nsi by'olaba. Gwe kennyini awaka tunuulira. Ekiri awaka. Nisaun kasiat ariat. Mumilat ruusihinna ka aslimati albuhti almaila. Nabbi bwe yalayogera ku muteeko ogwo yatuuka n'okugamba nti emitwe gyabwe mujja giraba nga giringa bwe mulaba amabango g'engamiya. Nabbi yali alanga omulembe ogujja okweyolekeramu abakyala abasiba ebiviiri bipaafu ne biyitamu n'akwata ekiviiri kye n'akigira emabega eno. Abamba ziteka wakati wano bwekiti nekigejja ruusihinna ng'emitwe gy'abakyala abo abajja okwambala nga bali bukunya ka aslimati albuhti almaila nga bw'olaba ebbangu ly'engamiya. Amakulu be bakyala abasiba ebiviiri ne bigejja wakati ne babisibira enkoto nga bw'olaba ebbangu ly'engamiya bw'oliyitamu. Nabbi n'ayogera omuteeko ogw'okubiri olumanya tuli mu mulembo gw'ebikemu. Ngambi nabbi yagandi sinifani min ahli nnar. Bantu babika bibiri bamuliro. Ekika ekisooka tukirabye. Be bakyala abambala ng'ate bali bukunya. Nga n'emitwe gyabwe giringa b'olaba amabango g'engamiya. Be bakyala abayunga ku nviiri. Ne basiba ku nviiri zaabwe ne zigejja wakati. Oba emabega ku nkoona n'ateekayo ekintu kinene bwe kiti. Nabbi yagantu ogwo muteeko gwa muliro. Naye nabbi yete yagulaba amakulu ku mulembe gwe tegwaliwo. Yali agwogera ku mulembe gwaffe guno ogulimu ebikemo. N'agamba omuteeko ogw'okubiri. Qawmun ma'ahum siyat. Gujja kujja omulembe. Bane gwe mulembe gwe tulimu. Temulowooza nti gulijja. Gwe guno. Qawmun wajja kujja abantu. Ma'ahum siyat. Ka adhinabi al-bakara. Bakwa ate migo nge jente. Yadhuribu nabiha nnas. Nga baji kubisa abantu. Ulwalu chichi mutalaba. Bamukuma dembe chivakola. Mukukuba abantu emboko. Nalabi akatambika abadoko ku Facebook. Ongo musirikala akute emboko akubo muntu. Waloke nalabi mabegao. Umusirikala akute akubo omuvubuka bwamuli nyambulago bwamusamba abamu bakwata emiggo ne bakuba abantu. Qawmu ma'ahum siyat yadhuribuna biha nnas. Bantu bajja kukwata emiggo gimigemera nga b'olaba emiggo egy'ente nga bagikubisa bantu. Mulaba engeri gye bakubamu abantu mu bibuga byonna eby'enjawulo. Nalaba wano mu COVID eyasooka kyali India nga bagoba abantu mu COVID oli yasooka ne bajja mu masijidi ne bakuba abasajja abakadde abaali mu masijidi abazze okusinza Allah emboko
buli afuruma mboko buli afuruma mboko buli afuruma mboko ninga abazeeyo abo okubabaaki bosobola okuganti enkyate mudda wano muveewo akati nabbi yalanga omulembe guno ogw'ebikemo mulijja abantu abakwata emiggo ng'egyente nga bagikubisa bantu ebyo mbiraba birina emmaka n'osanga omusajja akutta omuggo akuba mukyala we gwasula naye mu buliri abamu beyambula mu sipi n'agukuba mukyala we ebyo byonna nabbi yabiranga basiraamu bye mulaba ebyo byonna bikemo omuntu watuukira okukuba omukyala amufumbire emmere n'amukuba omusipi ne gumusala mu maaso n'akwata omuggo n'akuba ng'alinga akuba muwala we ne bw'aba muwala wo bangi bendabye mbasaasira naddala abavubuka abawasa ennaku zino simanyi oba bagenda kuwangaza obufumbo ate nno toyawula bali Bulaaya na bali Uganda olinaabanga yakawasa omukyala mu myezi esatu n'akwata omuggo n'akuba mu mwezi gumu n'akwata omuggo n'akuba qaumu ma'ahum siyab ka'adhinabil bakara yaduribuna biha nnas bantu bajja kujja nga bakutta emiggo ng'egyente bagikubisa bantu ebyo na nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabyogera mu biranga omulembe gwe tulimu olw'ebikemo ebyeyolese mu duniya muno mu nsi mbagambye okusembera kw'ebiseera bijja kusemberagana omwezi nga gulinga wiiki wiiki nga tulinga lunaku olunaku ngeringa ssaawa omwezi nga guli omwaka nga gulinga mwezi yakthuru lharaj abantu bagenda kuyitiriza okutta bannaabwe olwaleero kye mulaba mu nsi yankusu lilmu irimu ejja kukendeera mu bantu irimu eva ku mitima ng'esigadde ku mimwa bantu boogera njogere boogera ebatasobola kukola ebyo byonna nabbi sallallahu alaihi wasallam yabiranga nabbi n'atuuka n'okugamba muli hadiisi endala erimu Abu Dawuda nabbi n'agamba nti bwe mulibeera mu mulembe yankusu lilmu irimu ng'ebakendeddeko yakhudhuhu ala dhilkum ng'olwaleero abakwatiridde irimu beba wansi tebalina kye bamanyi mu ddiini ala dhilkum aboogera ensonga ennene ezeetaagisiza abasajja abayivu muyirimu ennene niye ng'ensonga ezo zoogerebwa abantu aba bulijjo nsonga ennene au safi omuntu gw'olaba omubuyabuya yatakallamu fi umuri lhamma ng'ayogera ensonga ennene nga woyinza okulaba omuntu wayinza okwogera ku nsonga etajja mu saizi ye fil ilmu nga ne muyirimu temujyamu ebyo na nabbi sallallahu alaihi wasallam yabitugamba n'atuuka nabbi sallallahu alaihi wasallam okwogera ekyokubiri mu hadisi erimu abi dawuda n'atugamba nti wayahmilu lilmu aswagirukum irimu bweridda mu baana abato nga be balina irimu olwaleero ki kye mutalaba ekiri mu nsi baana bato be balina irimu allah yajjawo abamanyi abasajja abakulu abasobola otunuulira awaqibul umur enkomerero y'ebintu eneebeera etya irimu n'esigala mu baana abato ababuguma obubugumi bawoggana bawogganyi kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam yogera ebigambo bingi ekyokusatu mu hadithi omu nabbi sallallahu alaihi wasallam kye yagamba yagamba nti walmuluku fi asagirikum obufuzi ne budda mu baana abato mummwe olwaleero ki kye mutalaba ebyo byonna bye bikemu olwaleero okuba nti abaana abato be balina irimu ate obufuzi be babulina olwaleero mugende mu paliyamenti
mubakansala abenjawulo otunulira abavubuka abato olwaliro be balina obufuzi mulowooza bayinza kuteesa ki ekiyinza okuyamba eggwanga bwebangu zinga yeze kubagula kuyisaawo kiteeso bayinza kituulira abo oluusi nga n'abamu bakyanoonya maisha tazimbanga talina kino bamuwadde obukadde bina ne bamugamba nti wagira ebbago ly'okulya ebisiyaga twagala mikono ayinza obutakiyisaawo obufuzi bwebulidda mu baana abato nga be babulina nga be bafuga kiriba kitya mu mulembe ogwo basiraamu n'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu oweekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yayogera ebintu bingi nnyo ku bigenda okubeerawo ku mulembe guno ogw'enkomerero gwe tulaba erimbu eridda mu baana abato obufuzi ne budda mu baana abato mulembe guliba muzibu banga kitegeeza kirimu ebintu bingi baliba tebasobola kuwa bantu bakulu bitiibwa tebakyabawuliriza bebaagala bebakola ebibasanyusa nozuulwaliro ngenda bemulaba abavubuka webalaba nti abantu abakulu tebakyalinamu magezi balaba ng'ensi olwaleero yabavubuka era ndowooza n'eŋŋombo yakyuka ti omulembe gw'abavubuka naye nga kabenje kanene akaliba kagenda okwolekera ensi si wanowokka Uganda mu nsi zonna ez'enjawulo girimu bweridda mu baana abato n'olw'ensonga eyo n'olabanga obukulembeze oba obufuzi buli mu baana abato girimu n'ekendeera ebyo byonna bikemo ebitwolekedde kati nabbi sallallahu alaihi wasallam hadisi gye nasoose nabbi yagamba nti la takuumu ssaa qiyama tezigenda kubeerawo okutuusa nga yatakarabu zaman ebiseera bisemberaganye watadharu lfitan ebikemo nebyeyoleka wayakthiru lharaj okufa ne kuyitira amanyi ne bannyonnyola nti nabbi ki kye yali ategeeza nti ebiseera bigenda kusemberagana ekisookera ddala nazu lbaraka min kulli shaiin hatta min azaman allah agenda kujja baraka mu biseera mu mirembe egyo nazu lbaraka allah agenda kujjamu baraka ng'abantu bakola bawaayo obudde bwabwe naye nga bebakola temuli mikisa yatakarabu zaman bimaana nazu lbaraka emikisa okuva mu buwangaazi bw'abantu emikisa okuva mu bantu bye bakola olina alabangaakola ng'amenyeka naye ng'amenyeka temuli baraka mulaba abantu batawaana bazuuka ku ssaawa mwenda ne bayimirira ku sitriiti ne balinda lole y'ente ne balinda lole y'amatooke ne babeera mu butale naye baraka temuli ne banyuka kiro abantu basula ku boodabooda wano ewaffe abavuga boodabooda bazisulako n'obayitako ku siteegi beebase ssaawa kumi nga yeebase ku booda ye yasuzaako nazu lbaraka naye nga temuli mikisa kati nabbi yali ategeeza mwekyo abamanyi kye bavuunula nti yatakarabu zaman bimaana nazu lbaraka ntu n'agenda ku kyeyo n'abeera eyo emyaka abiri awuuba kyeyo akola wano ava wali adda wali naye nga essente taziraba baraka temuli ekyokubiri abamanyi kye bategeeza nti wayatakarabu zaman ebiseera bijja kusemberagana almuraadu bitakarubi zaman istiwau llaili wannahar kwe kubeera nga emisana n'ekiro byenkana emisana n'ekiro nga byenkana nga tosobola kwawula misana na kiro so nga ng'ekyalingawo mu biseera biri ng'obudde obw'emisana buwanvuwa obwekiro ne buwimpawa naye kati yatakarabu zaman bimaana istiwau llaili wannahar
kwe kwenkana kwe misana nechiro. Echoksatu, yatakarabu zaman kurubu yaum al-qiyama. Kwe kiyama kubiranga etuka. Nabichi yale ategeza, muhadisi jibategeza ba manyi. Nti wa yatakarabu zaman, ebisera bijja kusembera gana. Baga amanti nabi yale ategeza kurubu yaum al-qiyama. Kwe kusembera kwa qiyama. Igena kubiranga esembeza. Irani besembesa hadise gandhi za kitaraba zaman. Kiyama wiribe tuse. Lam takadi ruya tulmu'min. Endoto zo mukiriza zigena kubiranga ziri imbisibwa. Bwaloto mukiriza. Ngebiloto bibabli imbisa. Amanya abamu nibagami songe yokuna. Yatakarabu zaman. Ay ahalu thalika zaman fi sharri wal fasadi wal jahli. Abantu b'omulembe ogwo mu kiseera. Bagenda kuyitiriramu obubi n'obwononefu obubi bantu babi eri bannaabwe abantu batta bannaabwe abantu baloze bannaabwe abantu bakoze bantu bannaabwe ebikyamu walfasadi n'obwononefu mulaba abakyala beerenga abasajja ne bagenda ne babagula ku street ez'enjawulo abaana abawala abayimiridde abalungi abasaana okubeera mu maka abasaana okubeera mu bufumbo mulaba olwaleero ebiri ku social media okweyambula kw'abantu abantu bajja kutuuka mu kiseera ekyo ng'omulembe gwabwe mubi gujjuddemu obwononefu abantu bagulumiza abayimbi bakakanya abamanyi kulori kiki mutalo bikiri munsi kulwalira abayimbi abantu sibe bayita baserebu yatakarabu zaman omulembe gujja kubeera awo nga gujjuddemu obubi obwononefu waljahali n'obutamanya amanyi kye bavunula mu hadisi nti yatakarabu zaman ay takarubu dhalika zaman fi sharri والفساد والجهل من يمكن أقول تري دمو ببي أكوتا أكتواري من تبي أبان تظلما وعدوانا وعنفا بان تبجك وبننا وين جابك وز سماني ببجك وحقوق زابي نقول أبو من تبجك وشارو سماني ومجعك زى نعبد تكا حسازي كابان تبالي إنك تكومي بون نانا nale tagurede chirone zijja wa mayumba gabo katafude la yubani hebo nobu bibugenda kweyoreka mulembe guno abantu bagurumiza abayimbi bakakanya abamanyi mugenda bugenze kumbaga ne baleta ko baseka ne babatuuza o basajja batu majuba nayo muyimbi olujja ne bamwa platform naimba induru nevuga ne bamfuwa sent bwebali takusente kusoma Qur'ani kuseka nasoma ku Qur'ani seka abanga zokubika bantu bonanga teri abalese bachi bagenda kutta omukolo mulembe guno ogw'enkomero gwe tulimu gugenda kubeeramu ebikeme ebifaanaganako bwe bityo naye tuberenga twerinda nga twerinda nga twerinda manyi bavunula ebigambo bingi ebiwerera ddala Sheikh Abdul Aziz bin Baz bwe yalaga nti takarubu al-madhkuru fi al-hadith kye yali ategeeza nabbi mutakarubu zaman fi hadha al-asr man min takarubi ma baina al-mudun wal-akalim yaganti takarubu zaman ebiseera ebibuga n'ensi zigenda kusemberagana ziberenga kumpi ng'ensi ziringa eziri awamu olwaliro kye mutalaba si kyekyo kiri mu nsi omuntu wano okwogera n'omuntu ali mu Amerika abantu ensi yafuuka kyalo takarubu zaman ebibuga bigenda kusemberagana ye tafsiri ya hadithi kyetegeeza Ibn Baz bwatyo bwe yalaba nti nabbi kye yali ategeeza takarubu zaman ebibuga bigenda kusemberagana n'ebyalo bantu babeerenga abali awamu muntu nga bw'abeere Saudi talabanga ali ewala n'abantu abali e Kampala ali e Dubai
Halimu Amerika. Balabanga abali awamu nsefu kecharu. Ulwalero cho yagala okugula mu Amerika. Usolo chigulira ku online. Lichikutuka ko. Uyagala kuogera nwali mu Amerika. Abantu basiba beda wa kuzumu. Bichibye mutalaba. Takarubu zaman. Ebuga bigenda kusembera gani nsi. Eberenge eri wamu. Ngate wacharu obodul masafa. Lugendo luneni. Mchigundi alie yote tusola na muuliza. Bebe nabi genda kusembera gana. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya bitulaga. Bagana bangu umulembe guno. Ogwebi kemo nga natero kumaliriza. Gulimu ebi kemo biitirivu nyo nyo nyo. Khuruj adeya unubuwa. Tuli mulembo gujude mwebi kemo. Abantu okweyi taba nabi. Mulabulu wali usimanyi babishaka. Owobu sobo zi beyi taba katonda. Abantu kane kudali liyi taba katonda. Mulababe yi taba nabi. Simimbu nabi Samuel kakande. Nabi Semudu. Abantu okweyi taba nabi. Ebyo nabyo nabiraga mulembe ogujuddemu fitan. Ebikemo abambe ise bakatonda abambe itaba nabbi ngabo muzenga mbira ba mbintu ebyenja wulo ne ebyo byo nabyo na nabbi sallallahu alaihi wasallam yabitulaga khuruju adduat almudhillin abantu bemulaba abakola abantu naye nga bababuze babuze. Mulaba abantu basomesa ninga babuze. Baba kola ila al-afkarihim al-munharifa. Hinduoza zabwe ngambi tezina akida ntufu. Ebyo nabiyuna badduatu. Nga nabi sallallahu alayhi wa sallamu duatu ala abuwabi jahannam. Mujja kubera mulembe. Duatu ala abuwabi jahannam. Abantu bimula abadduatu nga bali ku miryango gya jahannama bako olabantu kubayingiza mu jahannama. Bote bajja kugamba nti waye jangwe eno jahannama. Wabula biba basomesa biba bakoolera kokkola. Bibi bayingiza mu jahannama. Ebyo na nabi sallallahu alaihi wasallam yabitulaga mu mulembe guno gwe tulimu ogw'ebikemo. Bagana bangu omulembe gwe tulimu muzibu gwetaaga athabatu ala ddin athabatu ala alhaq. Bagana bangu kuyitiriza okunywera. Abazadde munyweza abaana ku ddiini. Munywere ebikemo biri buli wamu mu maka, mu baana, mu bakyala, mu masomero, ku TV, ku radio, mu mpapula z'amawulire. Eyo nagye mukola olwaleero mulaba ebintu ebibi. Ebiva mu baganda baffe Abawalabu. Ebimu nga bibi ddala. Abaana abakola bye baleeta. Si nti buli kye boogera kiba kituufu. Naye mubirabira ddala ebimu nga bibi. Ebyo nabyo na bikemo. Buli wantu wonna wajjudde bikemo. Mubakulembeze bikemo. Ebisomesebwa mu masomero lwali mulaba abaana naddala ensi ezimu waliyadhu billah zisomesa abaana abato omuze ogw'okulya ebisiyaga. Nulamanga abantu bakitaddemu kampeyini nene abagwenyufu mu kuteeka mu baana abato emize gy'emikyama. Ne babiyingiza ne mu masomero. Ebyo byonna bikemo ebitwolekedde ebyetaagisizza abasiraamu okubeera nga tunywera bannayuganda okubeera nga tunywerera ku ddiini okudda eri Allah. Baganda bange ebikemo bingi. Mulaba olwaleero kampeyini ezikolebwa abazungu. Ne balaga ng'omusajja asobola okuwasa musajja munne. N'embaga ne ziyimirirawo mu kyakyezi. Waliyadhu billah. Tekinnalabika mu mizikiti gyonna kiri mu makanisa ne mu makereziya olw'obugwenyufu n'obubuzi obuli mu bantu abo. Tusaba Allah abisindike wala nnyo abitwewaze. Nyina olaba abantu ne bayimirira musajja n'omusajja ne bagattibwa. Ebyo byonna bikemo. Mulowooza abaana baffe balaba ki? Mulowooze nnyo ku mbeera efaanagana ku bwetyo. Ti abaana baffe abamu bali mu masomero. Nga kampeyini nnene esomesebwa abaana
Uruwa kampeini yaba ntuwabu. Okutee kambana abato emize. Ejifana gana kubwe jiti. Jokuli ebisi yaka. Ebina lebi kemi uruwa lebi tula bebiri munsi. Ze hamalati biebi. Ze kampeini uruwa lebi zimura bezivayo. Eziganti ziru anirira edembiri omuchala. Edembiri yabana. Edembiri yabu diobu ntu. Uruwa lebi mbiraba. Nemu loza bategeza achi mkuruwani ili dembe liyobuntu. Bubala voli. Nga baba gano ukulie bisiaga. Baga anti baba malake mirembe. Elio dembe liyabantu. Bali ita dembe. Elango labe bitongo libimu. Ebivayo kuruwani ili dembe liyobuntu. Nga libivayo. Chabantu mbalikiri dembe liyabu. Ebitongo libivu deyo kampeini. Eteke buwa mbantu. Ntibalu wanirida. Dembe liyamu chala. Sina mbola ni ilo mchala, nipumu wa rights ze, kulani, uiri. Nipute musukuru mia, wateke duwa kuma. Nipuku umechiti wachi. Erate liyo din, yalietu te kampeini nene kuruani ila dembeli ya mchala, ngabu silamu. Buwa muo mugabu gwe. Nipumu wa mugabu gwe nga afumbi duwa. Eriba. Nipumu wa rights ze. Nipumu sikisa. Kumari ya chitawe. Nivumu uo kwe kuma. Ateva niche vaitafu obusira mchewa wa mchala. Nivanga anti ato obusira mbumalako mchalo mreme. Kampia inyezo zivakola. Bazikola kuono na mchala msiramu. Chivula babachala msiramu mzuku. Kenyo mchimanyenti abagama antivaluani ila dembe ya mwe. Bono na chitiva chama. Msiramu waku wa hurria. Nebuku nyambale nunji. Nebuku wa rights zo. Ngo mchala. Allah nagantu wala isa dhakaru kali untha. Ngo mchala taso wala kubera angate msajja. Nebuku gane mirimu. Eji kukakaru kanya. Nebuku wechi tibwa choko lelewe. Owewe. Boma liyama ganti waluwa nira dembiru. Baga laba kujeyo. Wapatikane na boo. Mufildi zenja ulu. Neba kuli njisa kulole enti. Genula banga waluwa nira dembiru. Neba kuli njisa kuchizimbe. No pota. Genula ganti waluwa nira. Human rights waluwa nira dembiru ya mchala. Kala sibwe chidi. Siramu waku mechitibu ito mchala. Nibu tukadumu ganti wakaru na fibu yoti kuna. Abu bakwin. Aba chala betulina. Batebe nkere mayumba gabwe balabirirwe. Babera onga bambejja. Ne mwate che mwito okubalwa anirire dembe bono na chitibwa kya mwe. Ebitongole bivayo ne bigamba mu bikemu rwalo bye tulaba okulwanirire dembe lya abana. Abana no basanga nga abazadde babwe tebachabawulira. Kubanga bamanyi nti munsi balina mwe dembe. Eri balwanirira. Nihinga baba kajala atisa kuba zade babwe. Muzade babwe neleza kumwana polisi neji. Muzade babwe yagala okufumbiza omwana we amuonyo obusegu. Polisi ne ingira u. Tia mufumbiza kumiyake mitu. Songa amuonyo obusegu. Nibangala omwana abera wa segu kuwale paka lwalisuke miaka 18. Na yali yao mumu linda weze 18. Biyako lao bibakola ne mbufumbu. Baganda bange ebikemo bingi ebiri mbana omulundi ogujjawo enjo okutandikira nga tutunulira ebikemo ebiyolekedde mu dunia na ddala ebikemo ebiri mbana ebiri mbakyala ne baganda bange nfundikira mbaga nti athabat ala alhaq munywerere ku mazima munywerere ku busiramu buli omwala amire munno okuba wa mazima. Buli omwala amire munno okuguminkiriza naddala mu kiseera kino kye tulimu eky'ebikemo. Abantu baagadde nnyo ssente, basse bannaabo olw'essente. Abantu basse bannaabo olw'ebyebufuzi. Abantu basse bannaabo olw'ettaka. Abantu basse bannaabo olwa competition. Ebyo byonna mbiraba bikemo. Naye munywerere ala ddiini alhaq. Ku ddiini eno ey'amazima. Allah gye yatulondera n'atwawula ku balala bonna. Athabati ala lhaq. Mnyurere kumazima. Mwagalani. Kuruwa Allah. Bulu umaru miriruwe mune. Noro insongeyo.
insha Allah mulundi ogujja tujja kutunulira ebimu ku bikemo ebyolese ku mulembe guno oba mu dunia muno mutuli tubiyisemu tutya tunabyenganga tutya n'ebirala ebifaanagana awo bingi biidhinillah bitujja okutunulira saba Allah tukuumire ku mazima atutaase atuwonye ebikemo by'edduniya eno ateeke mbaddu b'abalungi temwerabiranga okusoma edduwa gye nasoose nayo mu kiseera eky'ebigezo tugiyitirize nnyo okugisoma kuba teri kyotalaba bintu bingi ebiri mu famire abooluganda battiŋŋana abooluganda tebaagalana abaana ebiri mu maka biyitirivu bintu bingi bye tulaba naye athabaati ala lhaq baganda bange tunywerere ku mazima tunywere tusabe Allah subhanahu wataala abeerenga atutaasa yagala okufundikira ebigambo byange andabira ku MP ow'Ekyaddondo ayitibwa Muwadankunyingi amunzijukirize amujukize tinga bwe yayungula ttiimu ey'abalooyaz bapuliida abagenda okuwolereza lumbuye alowoozeeyo ne ku muganda we Jamiru gwe baakwatira e Luweero kubanga bali ku musango gumu ne lumbuye omusango gwakwasa Jamiru e Luweero gwali gwakubika bakulembeze gwe musango gwe gumu lumbuye gwaliko naye nawulira nga ndaba ku TV Muwadankunyingi muganda wa Foyo Omusiraamu MP yakalondebwa ng'aga nti ayungudde ttiimu y'abalooya abagenda okuwolereza lumbuye naye alowoozeeko ku muganda waffe naye yakwatibwa Jamiru ate nga bali ku musango gwe gumu ne lumbuye n'olw'ensonga eyo oba oyimbula balooya b'oyagala bataase munnayuganda lumbuye ne muganda wo ali Luweero yakwatibwa ndowooza yasooka okukwatibwa Jamiru baamujja Luweero abaali boogeranga ku Facebook okubika abantu kale naye mumulowoozeeko nga bwe mulowooza ku lumbuye byebigambo byange ebyo nkyemmanyi bulungi nti message ajja kugifuna MP oyo Nkunyingi Muwada saba Allah atulaga amazima nga ge mazima atukuumire ku busiraamu atutaase ebikemo by'ensi eno atuwokolerere eddiini yaffe n'ensi yaffe tutuuke maaso ga Allah subhanahu wataala nga Allah atusiimye subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.